nanze n'Omusippi isembezayo Omusippi tokukoloboza nza guhina guno gwe gukabya abantu guno bagunkwasa nali ne Pallaso ne tugugula ewa John Sina sibimanyi bulungi anti ne batugamba mbu John Sina mbu yaggwamu Lamborghini yeetaaga oilo oilo yeetaaga emitwalo ng'ebiri n'ekitundu ne tugugula ne tuguleeta wano naye ate nga twagala tuguyimbire ne tuguyimbira naye ate abamu Uncle P. Baga chongera kecho. Wamma guno Omusippi tuguleese leero. Badde nguleese nga njagala gwa omwimbi asinga okuyimba mbali mayingenda gukwasa Pallaso. Nate Pallaso tamanyi kaaba. Ale Pallaso sia arobuzi Pallaso sia ine motoka yeka mu kikache. Guno Omusippi nguleetedde omwimbi asinga okukaaba. Waliwo nani wamuyitani? Simwera bidea akaba bulungi omwimbi asinga okaba bulungi akabanga baby wange akabanga mukyala wange nenga amasimu bubi kamiyona ngambinzi je nkibaleetere gwanga mujje kyonna bwe kiri omusajja ogambye akabangani akyo kiremerako esi twagala kumanya nsonga yo akaba bulungi naye nga bambi mwebale kaba bulungi singa nange nkaba singa nakaba dda Weasel bw'obanga omuntu ayimba ennaku zino abaana bayimba bali young voice bayimba ne kwegana oli eddoboozi yeah man bayimba kugana owuliranga ayimba akayimba n'owuliranga alinga akaaba kana akayimba kano bakayitaani aka olinoonya basi nirinyawo basi kati koga omukulu agambe asiimye naye Omusippi ayagala kati kufuna gwaguwa kwaba abayimba style eyo engeri gye wazeewo style y'okuyimba ng'owuuna ng'olinga aka bayimba bulungi teri mukazi gwe bali bantutteko bwe bamutwala baba bamponyezza line mpanvu ngabirako ne Lwasa wabayagana ndaba abona bambi lwakuba yeetaaga kantu nga kasukako wano Lwasa ameddagala tulina Uncle Pallaso alina tuka butuswale makindye tusikamu busisi katono woba okabana mbu Lwasa tetugenda muwonya kannaswi gwekebera Pallaso olabe tandi Pallaso amajjangu balabe naye ngama mukulu Lwasa matukwagala nnyo jangu tunanulemu naye nga Lwasa nkubirako lwagwa bangamba tagaba ssente mwagaba Lwasa ng'erinnya lye mbu Lwasa naye ogenda kutandikira ku ki nze abimanyi gwe nkugambe kebera Pallaso olabe wamuwako ku ki namuwa ku ya jjajjange